Ompuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita, munnange nga tugudde mu tteeka ly'omwami Ndoddooti, era bwe tutyo ne tubeera nga twasalirwa gwa kuttibwa. Naye wakati awo munnange nno ne wajja wabaawo katemba ataali musasulire. Omu ku bambowa abaali batutwala eri ettabiro. Bwe yasumulula ensawo yange bw'atyo mula n'abeera nga yamuyingira mu maaso, saako ne munne ne babeera nga bafa obubalagavu obw'ekitalo. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula mu nsi ya Kabaka Nyerere Bazisomba Bulyambwa. Naye baali bakyazuzumba n'okwekalamula, nze ne nziguka ku magezi agaatuwonya. Kye nakola kwe kwolekera omumbo w'owookubiri eyali ayimiridde awo ng'asirise ebbanga lye lyonna. Bwe namala okutemya ku mikolo asirike ne mmugamba nti, wamma basajja battu tujja kubavumula anti nammwe si mmwe mwatusalidde ogw'okufa, wabula mutuukiriza kiragiro ky'abaweereddwa. Kale mwe tunaaba tubabonyaabonyeza ki? Leero tunaafuuka kiiso kya mbuzi? Ebigambo bino nabyogera mpola ddala nga buli kimu nkisimbako amannyo era nga nkyeggumiza. Kyokka nga mbuusabuusa obanga omutego gwe nali mbasembereza tebaagulengere okugwebalama. Bwe ntyo nga bwe nfuuyirira kannasswi ne mbasaba banteewuluze ku mikono ndyoke mbagire mu nsawo eddagala ery'okubavumula. Ko omumbo w'oli nalukalala nti, litulagirire, naffe tulina engalo ezirijjamu. Oyagala tukusumulula oyongere okuloga? Ko munne olina agatambaala ebitambo ebinaakujja omusaayi mu matu. Ono omusajja gwe tusibye emiguwa ku magulu asobola atya okutuddukako? Sinakindi ne bwe tutamusumulula mikono ayinza okwongera okutuloga. Kale n'endwadde egenza okutukwata tumaze kumusumulula mikono? Mpozzi nga ggwe tolumwa nnyo, naye nze mpulira ng'amaaso agambuuka mu kiwanga. Nga bamaze okwogera bokka na bokka mukama ebigambo bye saamanya, oli nalukalala najja nsumulula emikono. Ekyo nga kiwedde nankwasa ensawo yange gye yankwasa obusongezo bw'engalo era gye yampeereza ng'atunudde eri ekimbalimbali. Ng'amaze okugimpa ne mbayita basembere wendi. Nabo tebaali babi ne basembera. Nze kwe kubakuba amabega ne nningiza mu nsawo ng'alina kye saagala balabe. Mu kaseera ako kennyini ne njoola olubatu lwa mmula nga tebannategeera na kyenkola. Ne nkyuka omulundi gumu ne ndubamu etta lwonna mu maaso. Wamma ggwe ne kibula omukombi. Omu yali akunukkiriza nteme n'atema munne. Baabo baayambalaganya ebigo bisse. Kino kyani ky'omu, kino kyani kya mulala. Bwe nali nkyatangaaliridde mbatunuulira nga bwe beekuyega, ne nzijukira obulamu ne mmagamaga kye nasazisa emiguwa. Kazzi nga n'emikolo yagguse dda mu kirowoozo kyange. Kwe kuŋŋamba nti, kwata effumu eryo erikuli okumpi osazise eryo. Omu ku bambowa kwe kugamba nti, ssebo tosala, era n'ayita munne amuyambe kubanga yalowooleza ddala ng'alwana nange era nga mikolo nze yali awo amagezi mufumisa effumu. Nga bwe twali bawa kasanke, saalwa nga nnonda ffumu nga nsala miguwa egyali gitusibye amagulu, nga nsala na gyali gisibye emikolo, nga twekomya amafumu agabadde ag'abambowa nga tuyota. Naye amagulu nga galinga biwuulowuulo era n'ebigere nga bitiirika omusaayi olw'olunyata lwe baabiyiwako. Naye nga tetuwulira bulumi bwonna wabula okuduma obudumi n'okupaala tutyo. Tuba tudduseeko akabanga ne tusisinkana ekibira ne tukyamukako katono okuva mu kkubo ne twekweka. Kubanga twalowooza nti bwe tudduka omulambaalo si kulwa nga tusanga abantu ne batuyimbamu obwala ate ne batuzaayo emabega
nga balowooza nti tulina kye tusobezaayo ekituddusa, oba yadde abambowa abalala okutuwondera nga bategedde ebibadde ku bannaabwe. Nga bwe tutamanya aliira nnyina, bwe twalwawo kakabanga nga tuwuliriza nga wonna teri kanyego ate nga n'ennyingo zonna zaatadde dda, munnange nno ng'otulo tutuggyawo okugenda okuzuukuka ng'enjuba etuli mu mutwe, era ne tumanya nti ne munda mulimu muwawo. Ne tunoonya amatungulu nga tulyako, nga tunoonya amazzi nga tunywa, era nga tweyuwako, era nga n'ebigere tubinnyikamu nga biwoleramu. Twalaba obudde bumenyese ne tuva mu kibira ne tubebbera nga tugenda tupippira bupippizi, era nga bwe tweboolya. Bwe twawuliranga omuntu ajja nga twerimbika mu muti okutuusa lwe yamalanga okuyitawo, naffe ne tulyoka tudda mu kkubo ne tutambula mu ngeri eyo okumala ebbanga eddene ddala. Munnange nno bwe tutyo bwe twafuuka empulunguse mu lubengo lwa Ndoddooti ne tuwona mu mannyo g'empisi. Naye nze ndowooleza ddala nti baba kutuwondera tebandiremye kutuggukako, kubanga mu kusooka tetwekweka wala. Singa ffe embuyaga ezikunta naye Katonda yazza bibye. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tubeera nga tutuuse ku nkomekerero y'essuula yaffe ey'omunaana. Nzikiriza tunaatandikira awo mu ssuula ey'omwenda tulabe biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.